Amawulire gaffe agaddako omukulu w'ekika ky'Engo omutaka Mutesasira akubiriza abazzukulu okunywereranga ku nnamulondo wamu n'okufangayo okulabanga bamanya obuvo bwabwe n'obuddu. Omukulu w'ekika ky'Engo jjajja Mutesasira Keyatendo asinzidde ku mukulu okwasinkanidde bazzukulu be n'abakubiriza okusigala nga banywevu n'okusigala nga bawulize eri nnamulondo. Kiddwako katikkiro namba 2, katikkiro namba 3. Mutesasira abadde awerekeddwako munywanyi we omukulu w'ekika ky'Engo jjajja Kasujja Kan Kibirige nga bonna ku mukolo guno babaddewo. Okusooka wabaddewo okwogera okuva eri katikkiro w'ekika ky'Engo Engineer Francis Kavuma Kiwanuka ng'ono akubiriza abazzukulu okubeera abakozi era okubeera abawulize eri nnamulondo naye omutaka Mutesasira. Bingo njagala bako pe balabire kufa abakulu balabire ku neeyisa gye tweyisa. Bwe baba bafunye okusoomoozebwa tibapapirawo okuwa ansa basooke bakirowoozeeko basobole okuba nti bwe baba ansa tebaswaza. Akuliddemu enteekateeka eno Mwanje Saadi ategeezezza nti kigenderedde okutongoza olukiiko olugenda okukulemberamu okujaguza nga bigiweze emyaka 10 bukyanga Mutesasira alamula ekika ky'Engo. Leero tuzze okulaba nga tutema empenda wate bwe tugenda okubeera n'omukolo omulungi ddala omukolo ogugenda okuvaayo omukolo ogugenda okutuweesa ekitiibwa. Abazirango bazze nga bazze okukwasiza wamu okulimu mulimo gwabwe okulaba nga guyimirirawo. Bano bavumiridde abazzukulu abeewala ebyobuwangwa byabwe n'ategeeza nti omuntu atamanyi gy'ava kizibu okumanya gy'alaga. Okusookera ddala kwe kujjumbira ensonga z'ekika kubanga ekika buvunaanyizibwa bwa buli muzirango waali si muzirango yekka naye buli muzzukulu ekika kyo buvunaanyizibwawe kuuka basudde nnyo bwakabaka kubanga beekopye Buwangwa bw'abazungu balowooza nti oli okusoma ennyo olulimi oluzungu okumanya ennyo naye ate yali badde afaayo nnyo bwaba nga ayiga olulimi lwe okusinga olunayongerezaako olulimi olulala. Nze William Buyondo wa Bukedde TV 1. Ebale nnyo William Buyondo nga tumaliza obudde butuweddeko lutiisi. Nabbosa omuyita otya? Mufaanaganya amaloboozi? Mufaanaganya ki? Nabbosa muganda wange yanzirako. Yanzirirako ddala. Kati mwina famire mwagala kufuuka abayimbi? Era twafuuka dda. Twafuuka dda. Fena tuyimba. Obako obusembayo bannaaye. Ku wiiki ejja ku lwomukaaga nsaba kubaaniriza nina konsati awo ku Da Plaza. Da Plaza eri ku Jinja Road wano mu kibuga opposite KCB Bank. Mpisa abantu bonna abanjagala batamanyi mujje mumpagire eri charity. Ngenda kugulira abakyala be Buyende District ebyalaani n'ebyenviiri tubateereho skilling center bayige ebyokukola abakyala abo. So mbayise mwenna mujje mumpagire Katonda akawumisa. Naye Mukama wali wali ono waffe wali. Wali omulungi wali wali totya guma wali. Yes tubagalisa weekend nunchi.